Toli mwavu ku Bukedde TV. Nkwebaza okubeera ku Bukedde TV nze Innocent Gusulwa. Ziteekwa ku bantu yozo. Ntu yozo zenyini. Musajja yalimo gagga nnyo binojjo bifekeera. Nga ina mutabani we. Nenga mutabani we olokuba sente zaaliwo nga tayagala kukola. Nga munafu tewali na kimukozesa. Mayumba we gali gagenda okusekera. Emotoka we ziri. Emirimu we giri buli kimu kyonna naye nga takola. Mwana wa mugagga. Kitaawe emyaka we gyali gigenderera. N'awulira ennaku. N'ayita mutabani we. N'amugamba nti kati kye tugenda okukola. Genda okole. Bw'ota okole togenda kufuna mmere n'enju yange togenda gisulamu. Omwana n'anyiiga nnyo kubanga yali tamanyidde kukola. N'agenda eri ng'akaaba n'agenda paka ewa nnyina. Maama wa muzaala. Maama bwe yalaba ku mutabani we ennaku n'emukwata kawungeezi n'amuwa zaabu. Dole emu. Kitaawe bwe yamujja n'amugamba ndaga sente z'okozesebwa. N'amulaga zaabu dole emu. Tata yali musajja mugezigezi n'agamba kale jangu tugende. Kwata zaabu oyo dole emu, kwata zaabu eyo piece emu, jikanyuge muluzi. Omwana n'ajikanyuga muluzi. Ne badda yeeka. Ekeera n'agamba omukyala nti ogira omuviira genda keri ndi kuyita n'amugoba waka. Enkeera n'agamba mutabani we genda okole. Nga takyasobola kusaba sente wa maama. Yayinawo muto waawo n'agenda ne beesonda ne mwannyina ne bamuwaayo era zaabu bbiri. Bamuwa zaabu bbiri n'azireeta tata nti ziriwa z'okoze nti ziizino. Tata n'agamba kale jangu. Zikanyuge muluzi. N'azikanyuga muluzi ne zibulirayo. Awakabona ne bagobebwawo. Bwebagobebwawo nga takyayina waddukira kati. N'amugamba genda okole ng'omwana takyayina waddukira. N'agenda anoonya mirimu mu katawuni awo n'asangayo omusajja n'amugamba nti njagala enkongo eyo ginsigukulire ogiggyewo nkuwe dola bbiri ziri nga tuzitwale zaabu bbiri. Omwana takwatanga na ku nkumbi takwatanga ku ki n'atema ne banne yagenda okuvaawo emikono gyonna nsanja bava engalo zonna nga yena tafaananika n'omugongo ne bamuwa dola bbiri zaabu tuzite zaabu. Akawungeezi tata n'amboza nti ndaga z'okoze leero. N'azimulaga n'agamba tewali taabu jangu. Zikanyuge muluzi. Omwana n'agamba sijja zikanyugayo. N'agamba kanyuga bulijjo kanyugayo. N'agamba sijja zikanyugayo. N'agamba ng'andye zikanyugeyo nga ziri zibwo zikanyuga. N'agamba taata olabye engalo zino. Ondaba zenna nkulubuse. Sente ze nakoleredde. Musajja n'anvuma kate nfiireyo. Sigenda kanyugayo sente zange. Taata n'agamba bulijjo kye nkwagalamu. Okimanye nti zibonyaabonya. Bezuku tuyanya, ziba ntuyo, toyiza kumala gazonona. Okufolu waliloli mwana wange, nocho genda kutendeka, ingiri josolo kuata mwebindu. Ensibu yetu mwebira, yensongo wacho yombanyo na abanta waka, abalabi dao abalabi zebindu. Kubayi yetu mimu kuata kayo nunanga buaya gala. Bobo cheko lele de, chibela chicho, chibela chamu gaso, changu okuwa alanga guwa cheko lele de muntuyozo. Bobo chikuwa debu wii. Emikisa jokuva kone chigenda jiba minji nyo. Toli mwavu, mutwegu gwe mwavu.